Mwongere ku maanyi. People power! Buli wokyogera Semata gyali asanyuka. People power! Our power! NUP! Everywhere! Zivuge! Zaake! Ekyagulanye! Ebyo byonna mbyogera kuba mmanyi Semata Kyagulanyi yonna gyali, kino kiba kimusanyusa buli waalabanga abantu abakuŋŋaanye wano. Tuyisizaawo message bweti, kuba nange olunaku Katonda lwalisiima nti anzijeewo, oba pulezidenti waffe Kyagulanyi ali mu ntebe watali mu ntebe, njagala okulaba nga ensonga y'enkyukakyuka esoosoyozibwa era ng'essibwamu ekitiibwa, era nga buli muntu akuba omubala ku lunaku olwo. Era basebo ne banyabo, nsaba munneegatteko tukube engalo ez'amaanyi nga twebaza Katonda ku lw'obulamu bwa muganda waffe Semata. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Twongere engalo ez'amaanyi eza Katonda, kubanga ffe ffenna abali wano Katonda kyatuwadde omukisa okubeerawo nga tuli balamu, kubanga bannaffe bangi nnyo batuvuddeko nga munnaffe ono Semata Kyagulanyi. Basebo ne bannyabo, koko ya mutamiivu, olunaku olukera lwe tukola ki, kubanga essaawa yonna yonna abasajja bakumiza omuki. Mukimanyi bulungi nnyo, bankumya ku mugo gwa ki, gwa ntaana. Emirundi minnyo bagezezzaako okunzijawo, naye nze nabagamba sifa, obulamu bwange bulinga kapa ne bontippula, nze nina emputtu. Era ne Sematoona agenze, naye baabimukola ne bamufumitafumita ne bamukola byonna byonna ne bamubuzaawo, naye yasigala nga muki, nga mulamu. Era bwe twamutwala eyo bweru, twalina Human Rights Conference, bwe twamutwala eyo n'alombojja byonna byonna bye yayitamu, ab'ebyokwerinda baavayo ne bagamba oyo Semata alimba, era yali accident. Nze ndowooza kireka bakituukiriza okulaba nga accident eno yeetaaga okunoonyerezebwako okulaba ddala ddala Semata accident eyo yakoze eki, yazze etya, kubanga kuviira ddala amabega abantu bajja nga basetinga accident ne bateekawo embeera okulaba nga omuntu bamuggyawo bwe batyo. Kubanga ne Frank Senteza, omulwanyizi w'eddembe eyatugendako, omukumi wa pulezidenti waffe Kyagulanyi, era abapoliisi be bamutomera mu mbeera ya accident ne bamutta. Ne Rita Nabukenya, era abapoliisi be bamukola ki, be bamutta. Era nange bulijjo bazze bantulugunya abapoliisi, basajja ba Museveni be babinkola. Era n'olunaku lwajjo baadde baagala kutta pulezidenti waffe, naye singa kabatanze tuba tugenda kunoonya omukka omutu mutta omukka omu, naye tubadde bagenda kutugezaako. Njagala okukozesa omukisa guno okuwarninga poliisi nabyo byokulinda byonna byonna, temuli temutugezesa. Mulowooza mwe musinga efujjo, naye nja kubagamba ffe tulina fujjo, naye twekubako bukoki bwekomi. Ffe tukuma emirembe kuba twagala kukyusa obuyinza mu miki, naye kino kye batukola bwe batutuusizza, baagala otutankula, batutakula, ate bantakula bano abasajja bano. Tugenda kutaama, kuba omubanda wa Kabaka oyo gwe mulaba, oyo mubanda gwe bakwatako, omwana wa ghetto gwe bakwatako. Gwani atiirisa pulezidenti waffe Kyagulanyi omusaayi? Gwani omuteekako noyagala okumukuba ekyasi? Era basaba ne bannyabo, nze mmanyi bawulira, era muteeke ku kamera za buno baka babufune. Mulekerawo okututta, mulekerawo okututemula, mulekerawo okutuwamba, mulekerawo okutusiba, mulekerawo okututeeka ebisangosango. Oba si ekyo, ebyo byemukola bye bigenda okubatwala, ebyo byemukola bye bigenda okujjako mwami Museveni, kuba abantu kati balaba, abantu bategeera, abantu kati ebintu babitegeera bulungi nnyo. Era basaba ne bannyabo, ali eyo gwe nolowooza nti ebyobufuzi tebikwatako, njagala okutegeeza ebyobufuzi lyeryo eddagala lyogenda ononya malwaliro nga terikola ki, nga teririiyo. Ebyobufuzi ze zino enguudo zemulaba okuba nga ziri mu mbeera eno. Gwe buli woga tebikwatako ng'otambulira mu mbeera eyo. Gwe buli wogamba nti abasaake bakubye nnyo emiggo, oyo emiggo bagikuba basaake, nga naawe obwavu bukukola ki, nga bukuba emiggo. Ate obwavu buluma, mubumanyi. Nze bwe mbeerawo nga sirina mulwadde n'ekikumi, mpulira nga nninga alwadde omusujja, mpulira nga n'ebintu sibitegeera, mpulira nga n'ensi entamye. Kati mu mbeera eyo kyova olaba nze Nze navaayo nnyo okulaba nga tukola kyetusobola kyonna kyonna kyonna, tole nga tuteekawo embeera okulaba nga Mwami Museveni tumuggyawo, kubanga yatusibyeko obuki obwavu. Era basebo ne bannyabo, embeera eri mu masomero gaffe eyo mugiraba. Ebyo byonna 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 Mwami Museveni, ffe tubeera mu palamenti eyo eri yafuuka clearing center, kiri kyafuuka kiyumba ky'ababbi. Kwegwe weewunya akulembera palamenti nga yabba amabaati, amabaati magina, amabaati gano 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 aga bulijjo gano, naye nga yagikulembera. Ne weewuunya nga akulembera palamenti yabba obusente. Ne weewuunya nga ababaka ba palamenti beekuŋŋaanya ne bagamba katugenda kuyisaawo kino, katugenda kuyisaawo kiri eri. Ne weewuunya. Basebo ne bannyabo, bino tubyogerako olw'ensonga tubimanyi, olw'ensonga tubirabako. Kwobeera eyo n'ogamba abasake bali mu byabufuzi. Basebo ne bannyabo, bino bikwata ku bulamu bwange naawe n'obw'omwana wo n'omuzukulu wo n'oyo aliddawo. Era bw'otakikola, manya ogw'omulimu ogulekedde muzzukulu wo, manya ogw'omulimu ogulekedde mwana wo gw'ozadde. Naye basebo ne bannyabo, tetubakakasa, tumaliridde, tweseetinze, tuli ready ku mulundi guno. Twagala tulabenga tukola ekintu eky'amaanyi, tulabenga tuzoganya Mwami Museveni ku luno. Ayagala tayagala, tulina okumusigukululako wakiri. Ekitasoboka kijja kubeerawo, kubanga Museveni oyo bwe yaliwo mu biseera biri eri bamunyoma nnyo ntasobola. N'essaawa yali waliwo abaliyo nga bagamba ate mujja kusobola. Ne waliwo embeera we yatuuka mwe Museveni oli yalinga mu gyekinaana we yali yesimbawo, ye yali Katumba oyo w'ennaku zino, nga naye alinganga kawakatemba. Naye yasima kuba MP ma Museveni teri yamulonda wadde n'atya n'omu, naye yagamba nti ye oba nabba akalulu agenda genda mu nsiko. Naye nga yakoze eki? Yasembye. Naye nga Simogere gwe baali yali awangudde ne bamubba akalulu. Yaba Museveni bwe yagenda mu nsiko n'asobola okuba ng'akola ekintu ekyenjawulo. Ffe tetugenda kugenda mu nsiko. Ensiko yaffe nerino amakubo gano, gyemikolo gino, ye street eyo, zenguudo ezo kubbala kwetugenda okugirako Mwami Museveni nga tumuzoganya. Ate nga kigenda kubaawo, ate nga ffena tugenda kukiyingiramu, naddala abavubuka, kuba nze nkulembera baki? Bavubuka. Era bino ebigambo byonna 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 mbyogera ku mukolo guno olw'ensonga nze bantulugunyiza nnyo, ate ne Semata bamutulugunya nnyo. Gwali atakimanyi, Semata bamufumita ekiti ne kiyita ku mutima. Bagendedde okufiira mu accident ng'alina akabaati nga kekawanirira omutima gwe. Bwe bulamu bwabadde ayitamu. We baamutwala ng'avaamu omusaayi, abasirikale